Nyeba saba ne bannyabo ku bugagga twetagirako obuwangazi. Si kirungi okufuna obugagga ng'otandise okubulaba bumaze okwala n'ofa. Si kirungi okufuna obugagga Katonda akusaasidde ositudde n'ennyumba yo ne bayingizaamu mulambo. Kati n'olwekyo tugatte ennyiriri bbiri, Proverbs chapter 10 verse 22 ate tugigatte ne verse 27, kubanga verse 27 ekugambye nti okutya Mukama kuwangaaza. Mu buli kyogenda okukola ng'ogaggawadde kakasa ng'otidde Mukama ekimala.